ng'asinzira Cavendish University wayindidde enteekateeka ey'okutongoza ekifo ekinagattanga abayiiya ab'enjawulo n'okusingira ddala bamusaayi muto. Amyuka kamishona avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobuyiiya mu kitongole ekya Science ne Technologia omukulu Patrick Mugisha ategeezezza nti mu kiseera kino kye batunuulidde nga ministre kwe kusobola okulaba nga bafaayo n'enteekateeka eneegatta abayiiya bonna mu ggwanga ssaako n'abo abalina ebirowoozo ebisobola okulaakulanya tekinologiya ssaako ne science mu ggwanga nga bagamba nti bye bimu ku ebyo ebigenda okuyambako Uganda okwongerera ddala okulaakulana. In a national research agenda olaba nti kati research mu ggwanga teri coordinated kubanga eno university ekole research wano endala ekola wano bano ba institution azikola research mu ebitundu bili different naye twagala nti eno research agenda erina okuguidinga ejja kubeera nga plan master plan ya agenda mu ggwanga kubanga nga gavumenti tulina kye tuyita priority areas. Patrick Mugisha ayongeddeko n'ategeeza nti kye kiseera abantu bonna mu ggwanga okukwatira awamu okusobola okulaba nga bakulaakulanya obuyiiya bw'abaana n'okusingira ddala ebitone byabwe ng'agamba nti ebimu ku ebyo ebyasobolera ddala okukulaakulanya amawanga ga bakyeruppe. Tulaga nti okuyiiya n'okunoonyereza tekirina ebya age, omwana muto mukadde fenna tusobola kukola ki okuyiiya. Ye Vice Chancellor wa Cavendish University Professor John Mugisha agamba nti okukwata ekkubo ery'okusoosowaza tekinologiya n'obuyiiya kijja kusobozesa bamusaayi muto okusobola okweyimirizaawo oba n'abeera bamaliriza emisomo era nga bo bagamba nti ekkubo lino si bakulivaako. Innovations in the field of science and technology. We want to encourage innovations in social enterprise development. As we launch internally our innovation center to solve the problems facing industry and facing society today, that is innovation as a tool for social transformation.